Nze mu biseera byange nga nkyali mutembeeyi, nasuubulanga emaali mu Kikuubo oba ku Nabugabo oba ku William, ne ntuuka ku Baton Street, emaali ne bagiyoola. Nze kasita mbava mu ngalo, kyekisinga obukulu. Kasita mbava mu ngalo, nabava mu ngalo aba city council emirundi gye simanyi muwendo. Naye bwe nabanga nzirayo, nzirayo wali wensuubudde nga sirina ssente, sisobola kugendayo nga nkaaba nti emaali bagitutte. Ŋŋenda nga nziruka nga ndi ku sipiidi, ne mbasabayo eddazini nga 3, ne bagamba, "Mwanguye, oli gwe mbirekedde, si kulwa nga nziba bino, sente ŋŋenda kuzireeta." Ne bampaawo ebintu, ne nziruka ne ŋŋenda ne ntandikirawo okuddamu okweyunga mu kibuga nga siinamu taata, mu kibuga nga siinamu maama, siina mwanyinaze, siina muganda wange. Ekimbaako sikaaba, nja kukaaba ekiro eka. Ofunangayo akaseera muwokaabira ng'oliwo bwogu eno mu bantu. Tokaaba, nkwegayiridde. Weesiige makeup, teekako lipstick, fune. Bw'obanga toyina eye pencil, noonya ekisiriiza, naye amaaso gatambule nga gakola ki? Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze. Aba eye pencil bababbira bwerere, tulina ebisiriiza. Noonya ekisiriiza, naye tambula nga tolina nnaku. Ŋambira neighbour nti, "Ye otunula otya gwe? Totukuba nnaku yo." Ŋambira neighbour nti, "Totukuba nnaku yo, tetwagala mmanya, tetwagala, tetwagala." Nze naddangayo mu Kikubo nga nziruka, ne mbagamba, "Mumpe emaali, oli gwenjirekedde tanzirukako, sente ngenda zireeta." Ne banzigirayo edazini zenjagala, nenziruka nenziramu nenkola. Ate munange, ng'obulamu bwangeri nze nakibala, kanso weemaze okuyoola we wabeera sente, teyoola ng'edda weevudde, naye bemanyi nti nogikubirawo. Kati eyoola edda mu maaso. Kati nze olwanonangayo ebintu mu Kikuubo wano we banjoledde wennyini wenzira, bakasoma babaawo nga batunda tebaliiwo, nentunda edazini nenzino n'ebirala, nentunda nenziro neno n'ebirala. Wano mu lutalo lw'omu nsi eno w'ogenda okufunira. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze.